Kyaddaaki gavumenti edduukiridde ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo ebyalumbibwa ekyeya n'emmere eriibwa. Ebitundu omuli Isinjiro, Karamoja kw'ossa ne Rakai byalumbibwa ekyeya, musisi n'omusana pereketya ogwaleka nga gusaanyizaawo ebirime byonna. Kamisona mu minisitule y'ebigwa bitalaze Owori Martin ategeezezza nti newankubadde bali mu kudduukirira bannayuganda mu bitundu ebyo, obuyambi buno bwakuweebwa abo bokka abateesobola ng'abaana, abakyala kw'ossa n'abakadde, so si buli muntu nti kuba emmere eriwo temala. Widows, child-headed households, the sick, the old, persons living with HIV/AIDS. Those are the categories of people we are giving food to. It is not for general distribution to everybody. Kamisona agasseeko nti obuyambi buno bugendererwamu okudduukirira bannayuganda abatondoka nga bafa enjala abaliyo mu kakadde akamu n'emitwalo 30 abateesobola bokka, kuba bwe baba bakuwa bakadde bwa bannayuganda 34 obuyambi baba beetaaga obuwumbi obw'ensimbi za Uganda 34 buli lunaku, ensimbi ezitaliiwo. If we use a cost of 500 shillings per head, we need 34 billion shillings in one day. And therefore the government cannot afford to provide 34 billion shillings daily. Owori akuutidde bannayuganda okusimba emmere ekulu amangu bwe banaasobola okulwanisa ekyeya. Kuno kw'ossa n'okukekkereza emmere gye balina nga kw'otadde n'okwewala okusaasaanya ensimbi zaabwe. The rains have come and we should emphasize planting. People should plant quick maturing crops now. But those who have little harvests, as you know, this is the harvest season. I know most of the gardens don't have food, but some few, the little you get, please preserve that. Let's keep the food strictly for food purposes, for eating. We should not sell food. We should postpone buying clothes for Christmas. We can buy them next year. Wazze wabaawo ebizibu ebigwa bitalaze nga musisi aleka abantu mu bitundu ebimu nga tebalina we begekaluba, ekyeya ekiviiriddeko amaka mangi okubula ekyokulya n'omusana oguleka nga gwokeza ebirime. Wadde ebintu ebimu bibadde tebiweebwa abantu bali mu bwetaavu olw'okubulankanyizibwa, Owori ategeezezza nga bwe balina enkola ennambulukufu mwe bayisa obuyambi. The emphasis is that at the distribution point, the final point where the beneficiaries receive the food, a representative of the RDC must be there. A representative of the DISO must be there. And the LOC1 chairman must be there. We have never had any report of this food getting sold. Stephen Turyargayo, Kingdom TV. Amanindidire. This is Kingdom TV.